Aisha Kyomuhangi, ogamba otya? Obulamu banaye bale kunyirira munaye Katonda. Ffe twalinga bato naye nga tukulaba onyirira mu mizannyo gyammwe, ne ngamba bannaye omwana oyo, omwana oyo Kyomuhangi. Munnange ye kisa kya Katonda kaŋŋambe. Okay. Obulamu bubadde butya emyaka 4 ejja Bakayimbira Dramactors? Emyaka 4 ejja Bakayimbira Dramactors. Nga tukola, nga tuweereza. Okay. Yeah, nga ate tuyambiddwa nnyo nnyo audience yaffe. Ebadde nga etusupportinga nnyo. Okay. Yeah. Etya? Nga ejja buli tubeerayo ne production ng'ejja neeraba nga bawagira, basasula ne bajja ne balaba. Okay. Kati ku YouTube balaba. Ezo zonna ssente. Like they keep watching, they are following us. Basigala bakyatugoberera. Wadde nga situli ku stage. Emyaka 4 gibaddemu obuwonvu n'obuko. Bw'obaddeko n'emyaka emeka? Baddeko n'emyaka 19. 19. Ku myaka 4. Mu buwonvu n'obuko bw'osiŋŋaanye oba ky'osobola okugamba nti mu lugendo lwa Bakayimbira Dramactors kino tekyansubanga oba kino kyampisa bubi. Tunyumizeko ku lugendo olwo emyaka 19 kwana. Mu myaka egyo 19 natawaana nnyo okuyiga amazina amaganda. Natawaana nnyo ate nga bye bimu ku byalinga bitubeezaawo, nga oba olina okuba nga either oli muzannyi nnyo oba ng'oli muzinyi nnyo ennyo oba ng'oli mulungi nnyo, ku ebyo ebisatu okubeerako mu Bakayimbira. Kati nga sina nga njagala nga yige, nga simanyi oba mmanyi nnyo okuzannya kubanga nali ntandika butandisi. Kati byonna nga mbyagala, nga ngenda ne training amazina, nze nagendako ewa Nandujja, Anet Nandujja, omukyala oyo nantraininga nsobole okujja okuyita okusobola okubeerawo mu Bakayimbira. Kati n'okufaayo nali nnyinga nnyina okufaayo ennyo ndabike bulungi, tebangoba nti ndabika bubi. Ogambye kwalinga kulabika bulungi? Olina okuba ng'olabika bulungi ng'omanyi nnyo okuzannya oba ng'ozina. Kati gwe kyakyakuyisaawo mu ebyo ebisatu? Obutuufu simanyi kubanga byonna nabifangako nnyo. Nagenda ne training amazina, okuzannya nga nfaayo nnyo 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 okulaba nga nzannya. Ekyokulabika obulungi simanyi, naye ng'era nagezangako nnyambale bulungi neekolekoleko gamba mbeere nga sitama. Ani akutwala mu Bakayimbira Dramactors ebiseera ebyo? Actually nali ndi ssomero Kampala High. Kati nga nkola Oluganda. Naye nga Oluganda lwange si lulungi nnyo. So najja mpola ne nzija ku Pride Theatre, nagenda Pride Theatre. Nendaba omwami Aloysius Matovu Joy ne mugamba njagala kusoma Luganda. N'atandika okunsomesa Oluganda. N'omulala bamuyita Chris Kibukutu, omulala bamuyita Sembus Patrick. Ne bansomesanga Oluganda. So ndaba Bakayimbira Dramactors nga bazannya. Ku bye baali bazannyanga kuliko akatabo ke nali nkola bakayitanga Omunaala. Omunaala? Yes. Kati ne nzijanga nga nzija mu theatre okulaba. So I started picking interest mpola mpola bwentyo. Nendaba omwami gwe bayita Mwami Ssenkubuge ne mugamba nali agadde okuzannya. Nangamba okay, jangu. Ne bantwala waliwo Bakayimbira ento balinga bagiyita Pride Images. Nembeera yeeyo kati ng'eyo gye basooka ne bakutandikira nga tunnaba kuzannya nabo ku stage bo ng'abamanyi. Nembeerayo for 2 years. Ne bwe namala okupasinga ne bandeeta mu Bakayimbira. Era nazannya natandika n'omuzannyo baguyita Bukedde Bannyanike. So that's how I entered Bakayimbira Dramactors. Okay. Enkolagana yo ne Muzeeyi Ssenkubuge yali etyawo nga mutandiikiriza era paka kati? That is a little personal. Naye nga ye taata w'abaana bange. Okay. That's all. Okay. Tesobola okwogera. Okay. Njagala kumanya ku myaka 4 aga Bakayimbira Dramactors oyigiddemu ki, era abantu abali mu kutulaba ssaawa eno obagamba ki ku myaka egyana? Batya okwekuumiramu okuweza emyaka 4 n'ebirala ebifaananako bwe bityo? Emyaka egyana kyenjigidde mu Bakayimbira bingi. Njize okuzannya, nze mwe nayigira okuzannya. Njize nti omuntu obeera omugumiikiriza. Nnina obugumiikiriza nze n'obutasaana. Mu Bakayimbira tosobola kuva mu Bakayimbira n'ofeyiringa bulamu bwa nsi kubanga bayigiriza bingi. Mu Bakayimbira mwe nafunira erinnya. Nga bw'otandika tibampa platform nga bampa ebifo ebintunda, bantunda era sina kye mbagambako. Bakayimbira mu bo kwe natandikira okulinnya ennyonyi nti kati omuntu atravelingako. Because of them twagenda okuzannya e London. Nti kwe natandikira be batandise okunnenyisa ennyonyi. Bakayimbira Dramactors mbafunyeeko bingi. Ku lwa bo Nfunye meetings abantu ab'enjawulo abanene. Meetings, nfunye emikwano kulwa Bakayimbira. Ne be nali sisuubira kusisinkana, ab'ebitiibwa abanene, nga sisuubira kwogerako nabo, naye ng'olwaleero agamba, "Eh, bannange Aisha," nga naye yali agadde ayogereko nange. Lwabagambye Dramactors, nina offices ezimu ze ŋŋendamu nga mu butuufu n'alyetidde. Nyinza okuwayo example nti nali nina ekyapa kye nali ngobako ekyewange, naye nga nga nfunye bano basaveya, yagenda yabikolako saveya, ne mulinda nga tadda, kyokka ettaka liriko enkaayana. Nemugamba, "Nkole ntya?" Nagamba nti eri ewakiso waliriyo abagagga bataddeyo ebyapa, kati balina kusooka kukola kwabo.